Abatuuze b'oku Mwalo gwe Ddimo balaje ndombaka waabwe okubayambako kulaba ng'embeera erongoka mu kitundu kino omuli obutaba na masomero ga gavumenti wadde eddwaliro. Bano nga bakulembeddwamu atwala ebyokwerinda ku Mwalo gwe Ddimo Mulindwa Abdukarim bagamba nti omwalo guno buli lukya abantu beeyongera kyokka tebalina ddwaliro lya gavumenti lyonna ng'eriri okumpi lya Kamulegu Health Center 3 ate nga liri mu buwanvu obusukka kilomita 2. Ono agamba nti olw'embeera eyo abakyala abamu bazalira ku makubo n'oluusi awaka ate abandi ne balugulamu obulamu. Tulina abantu mu Ddimo abali mu kakaaga n'akasanvu naye ng'eddwaliro erituli okumpi liri Kamulegu mayiro 20 oba 18 okuva wano tuli. So twandisabye gavumenti yandibadde ya kisa ne tufunira wano waakiri eddwaliro nebula yandibadde lya Health Center 2 erisobola otuyamba wano Ddimo. Kuba omukyala naddala wano ng'atuukiddwako mu biseera byakuzaala omutwala ekaliisi oba ekamulego kitwetaagisa wakati w'essaawa 3:00 omuntu osa ku ddwaliro. Ekkubo bbi, eddwaliro liri wala, kandi tusanga okusoomoozebwa abakyala bazaalira ku makubo, oluusi n'asanga ng'onokufa afiiridde ku kkubo, oba oluusi n'omwana gw'azadde n'atuuka okufiira awo mu kifo w'amuzaalidde olw'obutafunawo obujjanjabi obw'amangu. Ng'oggyeko obutaba na ddwaliro, abawangaalira ku mwalo guno tebalina ssomero gavumenti yonna, ng'abayizi batambula kilomita 5 ate nga bayita mu kibira ekiviiriddeko bangi eby'okusoma okubijjamu enta. Ebyenjigiriza situlinaawo. Bikosezza nnyo eggwanga kuba tetulina ebyenjigiriza amasomero gatuli wala okuva wano we tuli okutuuka amasomero we gali waliwo mayiro kumpi 5 ate ng'abaana bayita mu kibira. Kikosezza nnyo ebyenjigiriza wano mu kitundu kyaffe eky'Eddimo. Abaana basomayo bye basomyeyo ne batya okuyita mu kibira naddala abaana abato. So twandisabye gavumenti wano nabalajanye ng'embeera bw'eri embi naddala nga tebakyayinza kweyimirizaawo olw'amagye okubagobaganya ku nnyanja. Amagye gatufuukira amagye gatufuukira ekizibu tukyalina kye tukola. Buli ke tukola konna batukuba bukubi miggo tebakyatukkiriza kukola wadde kantu n'akamu. Twakolanga n'ofuna akennyanja ng'ako tukyalya ku kennyanja tukyalya ku kava tuliwo nga bwe mutulaba bwetu tukyalina kituyamba. Kyokka bo abakyala abakola omulimu gw'okwanika mukene nga bakulembeddwamu Yudaya Nassali balomboza embeera y'okusomoozebwa gye bayitamu omuli ebbula ly'ebyeyambisibwa okukuuma omutindo omuli abatundubaali kwe baanika. Bakyala b'oku nnyanja omulimu gwe tufunamu ssente gwe tuweereramu abaana gwe tufunamu ebikozesebwa byonna tubadde n'okusoomoozebwa kunene nnyo nga tuteekayo mukene waffe akulukusibwa mu nkuba tetulina bye tumubikkako tetulina matundubaali nga bwe tuba tuwanise mukene tetulina we tumwanika tetulina kyakumubikka ng'enkuba bw'ejja yenna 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 mukene yemutwala neemubisiwaza olumu abeera amaze okukala. Mu mbeera eno omubaka omukyalo w'ekitundu kino Juan Namutaawe abadduukidde n'amatundubaali ag'omulembe gabayambeko kwanika mukene. Ono agamba nti awaliriziddwa okudduukirira abamukene kuba omulimu guno gulimu abakyala ate ng'ensangi zino bakola kinene nnyo okuyimiriza amaka n'okubeera abaana baabwe. Ensonga naddala esingidde ddala okunkwatako omulimu guno ogw'okwanika mukene gwenyigiddwamu nnyo abakyala ate ng'abakyala bano balina obuvunaanyizibwa bungi mu maka, balina okuyambako abaami baabwe okulanga abaana baabwe babatwala mu masomero, bayimirizaawo batya amaka gaabwe. So kyankuteko nnyo nze ng'omubaka omukyala, nsitudde ntya abakyala baffe ab'oku mwalo guno ogw'Eddimo, y'ensonga lwaki mbawadde amatundubaali, basobole okwekulaakulanya, bayambeko amaka ate n'eggwanga lyaffe okutwaliza awamu. Ekizibu abantu kye baŋŋamba kwe kubanga tebalina we basobola kwanika mukene waabwe naddala mu biseera bino eby'enkuba nti beetaaga sipeesi nnene nnyo. Abaluyanje bano basimye mbaka Namutaawe okubadduukirira. Tubadde tukaaba nga tetulina kawunga naye mbaka Namutaawe n'avaayo n'atuwa kawunga tukwebaza nnyo nnyabo. Tubadde tusaba obuyambi n'ababaka abalala namwe muveeyo namwe mutuyambe kuba abaana baawummudde tetulina kyakubawa tebalina kyakulya tebalina kyakunywa. Era addukidde abatuuze b'emikunyu Kitunga Ekyesiiga abaakosebwa gye buvuddeko bw'abatwalidde emmere ya kawunga ne sabbuuni ne bamulojjera ennaku gye bayitamu oluvannyuma lwa kibuyaga okusaanyawo amayumba gaabwe. Byeko abantu baffe naddala abaakosebwa ku muyaga guno nga bawaayo ku buwunga ku sabbuuni ne ssente ababadde balina ennyumba ezaagwa basobola okwongerako okulaba nga bazizimba then wabaddewo abatalina kyakulya manya kawunga
sike kanje nnyo naye kajja kubaako kabatuusaako. Emituba egyo gibadde nga gituyambako okutangira omuyaga obutasigula. Noweli ni kulabako, Delta TV amasukkulumu.